Yes, school PROJOURN media atengo mukulu jeno muhoozi kenerugaba avuddeyo okubanga yegayirira ba investor bagamba nti Bobi Wine abaziyiziza okujja mu ggwanga erya Uganda olw'ekifaananyi ekibi kyasiiga eggwanga lino erya Uganda. Muhoozi ayina abesinkanye ng'agezaako okubegayirira basobole okubanga ate mutu bagezaako okubanga bakomawo mu ggwanga erya Uganda basige omusimbi gwabwe ate kyaddaaki wetwalabidde n'omukulu sa Simon Muyanga ono ngaze avuma Bobi Wine ku Baba TV nenga ekimuvumisa Bobi Wine kwe kuba nti ayagala ofuna obuganzi okwisinkana omukulu jeno Muhoozi era lwabadde luli olwo olunaku olweggulo ebimu ku bifaananyi ebyasaculatinze ng'omukulu sa Simon Muyanga ate mutu atuuse ewa Muhoozi naye lwamusinkanye bamugambye ebigambo bitono nnyo nti kituufu kyo kiri nti naddala abantu ku social media byonna ebinaatuukawo tojja mu mawulire ng'otukabirira kubanga eyo famire eyina engombo gy'etambulirako nti amayanzi tegabuuka na nzige ojja kwefuula nti wegasse ku mukulu olwozi ogenda kulya omusimbi ate mwatu okifuuwe nga okizza munda yembeera ekyaliwo naye nga ate ye Muhoozi akyagendera ddala mu maaso okwegayirira abazungu bakomewo mu ggwanga erya Uganda naye nga n'abazungu ekituufu bakirozaako okuyita ku Bobi Wine nti ekiri sayidizi eyo bannansi abatuufu tebalina kye bafuna mu ggwanga naye abamu abeefuula nti be batwala eggwanga buli kimu be bakyebulizaamu. PROJOURN media tuwe endowooza yo osubscribing.